We are coming from Luzira Upper Prison, visiting our friends. We were able to see 35 of our political prisoners charged with different cases, those in the General Court Martial and others. We had also intended to visit our brother Mitala Noah, also known as Noah Mutwe, but we were not able to see him. He's in Maction Bay. We'll see him another day. But the ones we saw are strong. They are not broken. They still stand, and they want their freedom because they are innocent. We also had opportunity to see Dr. Kizza Besigye and Haji Obeid Kamalegeye. Continue to call for the freedom of these political prisoners. They are innocent. They're just being persecuted, not prosecuted. Among them were 2 juveniles. These are boys that were taken to the General Court Martial at age 17, and now they're 21. Even when the Supreme Court ordered for either the release or transfer of their cases to civilian courts because they are not soldiers, it was rejected. We continue to demand for that. We demand for justice. We demand for the return of the rule of law. But most importantly, I want to remind Ugandans that we are not going to get that until we remove the criminal regime led by General Museveni, and Ugandans will enjoy the rule of law. A symbolization of what this decadent regime has become, what they're willing to do, the levels they're ready to descend to in order to keep power illegally. We condemn it, but it should remind all of us that we must fight for justice and for the rule of law. Otherwise, we're dealing with criminals. Discussing a wide range of issues, but they all rotate about one thing: advancing the struggle, going forward with the struggle to liberate this country. And this is what we are focusing on right now. One of the critical things we have been discussing, of course, it's about formalization of all the arrangements that are required to get our formation off the ground. We have scheduled a very, very big convention on the 8th of July, and it's a convention where we have a number of events and activities which are going to take place on that day. So we had to discuss that, the modalities that we are going to come up with, and also how to advance all those arrangements. The other thing is about networking with other forces of change, because we need to have that framework of how we can coalesce behind a particular platform, regardless of our differences, the diversities we have in shades of opinion, in colors and whatever, but we need to have a network of how we are going to work together to be able to deliver the change the people of Uganda are yearning for. So that is a matter which has been so central in our conversation this afternoon. The other thing is about their liberties, because you are aware they were committed to High Court on the 29th of May, and also yesterday when we were in court, the magistrate had to close the file at Nakawa on account of want of jurisdiction, because the matter had already been committed to High Court and she does not have jurisdiction over the same. So we are discussing the next sequence of events and how we are going to manage the same. But our central focus is on, again, about procuring bail for them, because we already have the application for mandatory bail and the discretionary bail. So we have to have those consolidated, and we have already moved to court to have this file transferred from the civil division to the ICD, where they had already committed Dr. Kizza Besigye for trial, so that we can have this matter disposed of. But also exploring options and ways of seeking justice elsewhere at the regional and the international level. It's okay kiri munda to discussing ebintu bingi ebibadde byetaaga okudiscussinga ne Dr. Kizza Besigye ebikwatagana ku nteekateeka z'olutabaalo lwe tulimu. Mukimanyi bulungi tulina ekibiina kyaffe ekipya ekya PFF, lonchi yakyo era convention yennene egaggadde egenda kutuula ng'ennaku z'omwezi 8 ogw'omusanvu. So ebintu bingi nnyo bye tulina okuteekateeka, naye yalibadde bweru nga twogera, yalibadde ffenna nga tuli eri, kaakati ate nga ye mukulembeze waffe, kati nga tulina bingi bye tuteekateeka eby'olunaku olwo bye tubadde tulina okumaliriza, era we twogerera bingi bye tutaddeko omukono naye bye tujja okubaajulira mu kaseera akatuufu. Ekyokubiri kwe kulaba olutalo lugenda lutya mu maaso. Mulaba ttiimu ez'enjawulo ziri mu keetalo, naye nga ffe tulowooza
nti tulina okonsolidating oba okunyweza amaanyi gaffe ng'abalwanyi ng'abantu abaagala enkyukakyuka. Bw'obanga oli mu kibiina kifaanana kitya nga naye twagala nkyukakyuka, twagala kuluka kajegere. Tuluka tutya? Olujegere. Olujegere ne bannaffe ab'ekkala ez'enjawulo oba kibiina ki nga tetutunuulidde bitwawula naye biriwa ebitugatta okulaba nga tutaasa eggwanga lyaffe. So ensonga ezo tuzisimbyeko nnyo essira era twagala okulaba nga tuzigusa zezimu ze tubaddeko wano. Ekisembayo tusuubira High Court okuba ng'econsideringa bail application ya Dr. Kizza Besigye, kubanga fayiro tulinayo bbiri eza bail. Waliwo eyasookayo ku discretionary bail eyo esinziira ku mulamuzi ky'abalabye, waliyo endala ekwatagana ne mandatory bail. Tugamba Dr. Besigye amalako dde ennaku 18 ateekeddwa okuweebwa bail. So twawandiikidde abalamuzi batuwe olunaku katusuubire tesaawa yonna banaaba batuyita era tubadde tudisikasinga ku nsonga ezo. Of course n'endala ez'okulaba emisango gino tugitwala tutya ku level endala esukkako wano nga ku lukalu lwa Africa. Njagadde nnyo okufokasinga ku nsonga y'abasibe kuba njagala nnyo ensi emanye nti wali abantu abali makomera mu bumenyi bw'amateeka. Nno mu abo abantu mulimu n'abaana babiri baasibwa ba myaka 17 naye kati ba myaka 21. So baasibwa mu bumenyi bw'amateeka, baana batowe baasibwa. Ku kyabadde olw'emiyaga ebyo byongera obbalaga gavumenti ki gye tulina nti amusibira mu bbwa nti abamenyi b'amateeka nti bo bwe baba baagala okusigaza kye balina tusigala ng'ensi yaffe eringa property yaabwe beetegefu n'okutemula abantu. Naye era nyongera okunga bannayuganda obutagwa mu maanyi okulemerako kuba ebyo bikolwa bya gavumenti ya Museveni tebiraga maanyi, biraga banafu. Twongera okubanja enfuga ey'amateeka kuba enfuga ey'amateeka esobola okutaasa eggwanga lyaffe. Abantu abo bali mukomera mu bumenyi bw'amateeka. Kkooti ensukulumu yalagirwa bateebwe oba emisango gyabwe gigibwe mu kkooti ey'ekimpatiira naye ne kigaanibwa. So tulina okulwanirira enfuga ey'amateeka ate ng'ogifuna nga tuggyewo omumenyi w'amateeka omukulu nga ye Museveni. Tusooke tweyagale mu nsi yaffe ng'amateeka gabayamba buli omu. Sikyalidde Dr. Besigye yekka, tugenze kukyalira bannaffe bonna abangi omulimu abali mu Upper Prison n'abali mu Action Bay. Ekyenaku ye muganda waffe Mitala Noah oba Noah Mutwete tusobodde mulaba, tujja koma obukomi tumulabe. Naye Upper Prison tusobodde okulaba groups 2, emu y'abantu 16 endala y'abantu 19 betusinkanye be 335 betulabye abasibe baffe abavunaanibwa emisango egy'enjawulo. Abamu bamaze emyaka 4, abalala 3, balala mwaka gumu kitundu, abalala 2. Banyigirizibwa, bangi bakubwa, bakyawenyera, balala balina ebirwadde ebikyaganya okuwona, abava amasira mu matu n'abalala bakosebwa nnyo munda mu lubuto. Tubadde tugenze bagumya na kubajjukiza nti tulwana okola kyonna kye tusobola okulaba nti bafuna eddembe lyabwe. Bano abantu batwalibwayo kkooti y'amagye naye ne kkooti ensukulumu yalagira emisango gyabwe gibavunaanibwa gigibwe mu kkooti y'amagye kubasiba n'amagye gitwale mu kkooti y'abantu ba bulijjo. Gavumenti yagaana era paka kati bakyali mu kkooti mu bumenyi bw'amateeka. Kyetuvumirira era kyetulwanyisa okulaba nga kikoma. Nene Dr. Besigye naye tumulabyeko naye ali bulungi era abatumidde ate nga balala tetubalabyeko. Bano 35 batwalibwayo nga ne Dr. Besigye tanatwalibwa mukomera. Baasibwa kkooti emu eyasibwa Dr. Besigye ey'amagye naye bo tebafunanga mukisa kugenda mu kkooti ey'abantu ba bulijjo newankubadde ekkooti ensukulumu yalagira bwetyo. Ekyo tukivumirira. Of course n'ekyokusiba Dr. Besigye nakyo tukivumirira naye njagala tusse omwoyo ku bonna abasibe kuba bannayuganda bonna benkanankana era banyigirizibwa kyekimu. Definitely era nze bayinza okuba tebantutte mu nsonga zaabwe zakwagala kwesimbawo naye bangi bakulembeze muffe era bandyagadde okwesimbawo era enteekateeka weeri mu kibiina kasita baba n'abantu abaproposinga n'abasibe basekendinga ekibiina kyaffe ekitongole basobola okwesimbawo ne baba bali mukomera.